Nalumu lw'atayombye lw'atenda Nnawakkoonyi okuyomba. Bannange Ssemusajja wa Kiraaza y'abuuka n'endalagge. Sirabanga ku Mutambala mweru wabula nnalaba kiwuuwa. E Bulemeezi nnabagamba teva muto eva musiisiirwa. Kyokka n'e Butambala teva muto buli avaayo aba ayambadde enkoofiira. Bannange nno Abalemeezi nkolo zirabise okuba nga ziremedde mu ntamu. Bassebo ne bannyabo nze Kanoonya Juma Omulangira w'e Bukerekere mbatabadde nate omunafu atabaala mulima n'ekibuuzo kye mbaleetedde mu kanyomero Ssekabuuliza. Mu kanyomero kano mwe bambuuliza ekibuuzo kyonna ekyekuusa ku lulimi Oluganda, ebyafayo, obuwangwa n'ennono era ekibuuzo ekyo ne nkiddamu. Ekibuuzo ekimbuuziddwa kye kino kigenda bwekiti. Ono agambye nti amannya ye Nakatoogo Teddy abeera Kyabbogo Buddu. Ssebo mukulu Kanoonya Juma nsaba ombuulire ebiseera eby'amasumi bye bibeera bitya? Ebiseera eby'amasumi bye bibeera bitya? Ah, mukyala Nakatoogo Teddy, eh, linnya Nakatoogo ba nvubu. Eh, mu b'envubu eyo nazaalayo ko omwana mu b'envubu eh, ba mubeera bakoddomi bange naye si be bakyafu ate tebakyafumba wange naye nga mu b'envubu eyo nazaalayo ko ku mwana mu beddira envubu. Naye ebiseera eby'amasumi by'obuuzizza bibeera bitya? Kati mu biseera ng'omwezi gunaatera okuboneka, omwezi nga gunaatera okuboneka, ebiseera ebyo bibaamu empewo nnyingi. Ebiseera ebyo ebiddirira okuboneka kw'omwezi oba munnange ebijja nga omwezi gunaatera okuboneka. Tugeze omwezi gujja kuboneka nga ku Ssande ejja naye ebiseera bino bye tubaamu ennaku eziritutuusa ku Ssande ezo ze ziyitibwa ez'amasumi. Ze ziyitibwa ez'amasumi. Kakati erinnya masumi libeera teriweddeeyo Ennaku ez'amasumika. Edda mu biseera ebyo empewo yabanga nnyingi nga beesumika. Okwesumika mu Luganda olw'edda kyategeezanga kwambala wenna n'obuna. Okwesumika y'ensonga lwaki tulina n'enjogera egamba nti, Ow'ensumikambi akyala wa muganda we, Ssemukuutu akyalira Nnamunyenye. Ekiwuka Ssemukuutu ne Nnamunyenye byonna tebyambala, ebyoya byabyo tebibuna, kitegeeza tebyesumika bulungi kwambala kuggumira. N'olw'ensonga eyo, ebiseera eby'amasumi by'ebyo bye biseera ate ebiddirira emboneka z'omwezi, oba ebibaawo oluvannyuma ne tufuna emboneka y'omwezi, bye biseera eby'amasumi, era abakyala abasinga ebiseera ebyo tebibayisa bulungi nnyo. Nze Kanoonya Juma Omulangira w'e Bukerekere, Kanyomero ka Ssekabuuliza, era bwentyo olwaleero we nyanukudde ekibuuzo ekyo.